Mwabale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle amannya anze Segawa Morishide. Kakati akatugenda maso n'okubeera nga tuyitako mu mboozi zigenda maaso era ezikuta omubiro mu ggwanga lya Uganda. So zisobola okuba nga ziri mu kitundu kyo gy'owangaalira oba gye wali obeera. Katutandikireko saidi za wali mu disitulikiti ey'e Buyende awo ku kyalo Namusta. No, waliyo omusirikale ayagenze maaso n'okubeera nga asobya ku mukazi. Omukazi ono oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya ne bba Odere Ronald, zaawadde ssaawa 5 n'addukira awo ku poliisi era ni gyasanze afande mwe omusajja antulugunya omusajja antuntuza kuba n'ebirala. Afande yagenze maaso n'okubeera nga asindika abasirikale banoonye omwami newankubadde omwami yabadde atambuddemu tebaamufunye. Kati mu mbeera bw'etyo mukazi wattu n'abeera ng'atya okuddayo ewaka ng'agamba nti wanaddayo omusajja jatandikira we yakomye mu kumutuntuza. Mu mbeera bw'etyo afande ono n'agezaako okulaga nti ye wakisa nnyo n'amugamba ngenda kufunirawo okusula tofaayo. Ono yamututte mu balakisi yaawo e Nakabira era kwegenda maaso n'okuba ng'amugulira ebyokulya n'alya bw'abadde buwungeera eyo aye nga buzibye mutumbi eyo n'atandika okumugamba munnange abaako ky'okolawo nkuyambye nkoze kino na kino ate ggwe ndaba tova gy'oli. Bw'atyo omukazi bwe yagaanye asazeewo okukozesa amaanyi era kwe kumukaka omukwano. Mukazi wattu ng'atemera mu gy'obukulu 30 era nga abadde mutuuze oba mutuuze saidi zaawo ekalamba. Kati bino bina bina byaliwo ng'ennaku z'omwezi 22 Okutoba. Era enkeera omusirikale yasobola okubeera nga asindika banne basobole okukwata omwami ono era atuntuza omukyala era baamukwata. Kati mukuddayo waka mukazi wattu yalaba kimususeeko kwe kusalawo naye addeyo awabire omusango ku biki ebyamutuusiddwako. Poliisi yagenze maaso n'okubeera ng'ono emugoba mu poliisi bagamba oyo takyali musirikale era tugenda muvunaana nga omuntu wa bulijjo. Kati Thomas Atim myaka 49 ono yayimbuddwa n'okuyimbulwa. Yabadde avunaanibwa omusango ogw'okukakana ku mwana ow'omwaka gumu n'ekitundu emyezi 21 omwana gy'abadde alina gy'abadde yaakamala ku nsi n'amusobyako. Kati musajja mukulu ono myaka 49 munnange yagenda maaso n'okubeera ng'akwata omwana. Bino byonna byaliwo mu Okutoba nga 9 mu disitulikiti eya Arua. Kati maama w'omwana ono nga ye Rachel Nisima agamba nti ono abadde mukwano gwe. Era mu mbeera bw'etyo nga bwannyuka omwana we atera okugendayo k'ewaka nga munnange gendayo. Sinakindi naye ng'ajja n'akima omwana ono n'amutwala. Kati yajja n'amukima n'amutwala wayitawo eddakiika nga 2-3 agenda okuwulira nga omwana we agenda maaso n'okubeera ng'akaaba. Kale yasindikayo omwana we omulala n'amugamba agenda olaba ate oyo akaabira ki. Mu kutuukayo ono yasobola okubeera nga atwala omwana ku dduuka n'abaako byamugulira mbu asirike era bagenda okumuddiza nnyina okumukebera nga avaamu omusaayi. So kyali kibi nnyo era ensonga eno yatuuse ne mu paalamenti ey'eggwanga erya Uganda nga bagamba omuntu yakola ekikola bwe kityo ate mugamba mutya nti nno mumuyimbudde nti mumutadde tekijja soboka tujja lulwana bwezizingirire okusobola okulaba nga ono afuna obwenkanya. Mu mbeera bw'etyo bwe tugendako wali mu disitulikiti ey'e Nakasongola. Era Nakasongola waliwo maama yagenze maaso n'okubeera nga ayokya abaana be 2 oluvannyuma lw'okukizuula nti babadde babbye enva z'ebijanjaalo. Mu baana abayokeddwa kuliko emyaka 6 nga ye Nagenda Fatuma ne wabeerawo n'ow'emyaka 4 nga ye Nasuna Ajala. Bano abaana 2 babadde basomerawo ku ssomero lya Kamukamu Nassale School
Eranga amunange mu kiseera maama we yabookereza emikono basangiddwa nga engalo zaabwe zitandise okuvunda. Oluvannyuma lw'okubookya batwala mu ddwaliro tebaafuna treatment yabakuumira awo. Era bagenze osangibwa nga zonna engalo ziwunya zivunda. Kale maama ono nga ye namuwonge amunange ekikola kye yakoze kibi nnyo kya ttima ate kya butemu nnyo okubeera ngosi oba okubeera nga oyokeza abaana bwe wakeera ku makya ne weezaalira. Kibi nnyo, kibi ddala.